Buli muntu oba buli kintu kibaako obuvo n'obuddo. Olunaku olwaleero nkuleetedde omu ku basajja abakuukutivu mu kisaawe ky'amawulire era abasajja abamalirivu bwe baba nga basazeewo okuggusa ensonga. Mu lutabaalo olunaku olwaleero nkuleetedde omwami Kaye Ezra Joseph. Ono mwana nzaala ya wano mu Kampala era yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'omwenda omwaka 2002 mu ddwaliro ekkulu wano e Mulago. Ezra yazaalibwa ng'abaana abalala era ng'ono mutabani wa Ssaalongo Kabonge Godfrey Ssajjabbi n'omukyala ono nno nga muzira nkima Eva Mbawadde. Mama wange wansabira. Ababiri bano balina abaana 3 bweddu okuli ab'obulenzi 2 n'obuwala 1 era nga bano basibuka mu kika kya Buganda eky'Emmamba Namakaka n'omubala ogugamba nti sirya mmamba amazzi nnywa. Omwami ono musajja muyivu era nga yatandikira emisomo gye ku ssomero ly'Amaganjo Infant Primary School Kagoma. Bw'atyo n'avaawo n'agenda ku ssomero eddala ng'eno yali Premier Primary School e Maganjo nga gye yatuulira ekibiina eky'omusanvu. Ng'amaliriza eddaala lye erya primary, Ezra yeegatta ku ssomero lya St. Thomas of Aquinas Secondary School Jinja Kaloli mu kitundu ky'e Kawempe era ng'okuvaawo wano yamalirawo wano yasomerawo okuva mu Ssenvudde esooka okutuuka mu Ssenvudde ey'okuna era nga we yava ne yeegatta ku ssomero lya Ndejje High School Bombo ng'eno gye yamalira siniya ey'omukaaga. Newankubadde nga yataataaganyizibwamu ekirwadde kya ssennyiga nnawonkeera oba muyite COVID-19, kino tekyamulobera kweyongerayo na misomo gye era bw'atyo yasalawo ne yeeyongerayo. Ng'amaliriza senior 6 yasalawo okweyongerayo n'emisomo era bw'atyo yeegatta ku ttendekero lya Makerere Business Institute nga wano we yatandikira okugoba ekirooto kye eky'okufuuka munnamawulire olw'okuba nga yalina omuntu gwe yali yeegomba ennyo ng'ono ye Zambaali Blasio Mukasa nga kati ye mubaka omulonde owa munisipaali y'e Nansana. Mbandiza Daudi Kabanda nkwaniriza obadde ombuzeeko okumala akabanga. Nkyesooka okwagalako wadde tugenda byabufuzi direct eri mu bibiina otera okuba n'amawulire amasu nga gali mu paalamenti oyinayo kikati. Ku Makerere Business Institute Ezra yawangulawo diploma mu mawulire era bw'atyo yavaawo ne yeeyongerayo ku ssettendekero w'Obwakabaka owa Muteesa Wandera University e Mengo okusobola okulaba ng'afuna degree mu mawulire era nga nakati akyagitwalaganya. That registration of students for a new academic year is ongoing at her headquarters in Kirumba Masaka and Kakeka Mengo campus. Omwami ono ayagala nnyo ebyemizannyo naddala omuzannyo gw'okusamba omupiira era ng'azannyiddeko ttiimu nnyingi ez'enjawulo okugeza gamba nga Delta TV, Jubilee Insurance Company kw'otadde ate ne ttiimu z'omupiira endala era ng'agamba nti omupiira gwe gimu ku mizannyo egisinga okumuwa emirembe. Bw'aba tali mu kapiira ebiseera bye ebisinga abimala na mikwano gye mu bitundu eby'enjawulo gamba ng'okutambulirako ku mazzi n'ebifo ebisanyukirwamu eby'enjawulo. Ebyeddiini Ezra yasenza Katonda we era ng'ono asinziza ku kkanisa ya Seventh Adventist Church e Maganjo gy'akolera obuweereza mu bitongole eby'enjawulo era ng'ono ku kkanisa amyuka ow'ebyempuliziganya. Business gitukube maaso oba oganye okugituleetera ddo kale beera nga buli lwentambuza essimu yange bwenti si scrolling video 5 10 nga sinnakufuna